mugamba abantu abagala obukulembeze bafuluma amabala gaabo kunywa omwenge okutamiira bave ku njaga bave ku mmini nga kabaka bye yabagamba byagala obukulembeze esaawa biri munya agoberera esaawa biri mumeka munya tosobola kukulembera banno oyagala kukyusa ggwanga wetwagala okujja ku buyinza tagenda mu bbaala tanywadde waini abala boogera tomanyi kyebalidde oba kyebanywedde mwagala kukyusa ggwanga ebigambo bya Honorable Mpuuga twagala ategeere nti baabibuulira bamukeneka bannayuganda naye emityana yennyini gye yayogeredde ebigambo ebyo bamukeneka kubanga simanyi oba mu Uganda mu East Africa mu Africa ne mu nsi yonna waliwo atamanyi byafaayo byaffe nawagye tuvudde era simanyi oba waliwo abadde tatugoberera naye nammwe nsaba mwebuuzeemu nti gurupu y'abantu abakulemberwa Kyagulanyi b'omanyi obulungi nojja n'obeegattako nga banywi banjaga banywi bamwenge naye neweegatta okwabo abanywi b'enjaga ne bakulonda obeere deputy president obeere ng'oli mumyuka w'oyo omunywi waki era onokkiriza era n'osanyuka bulungi nnyo abo abanywi b'enjaga ne bakulonda ne bakuwa obwa lead of opposition era n'okuba mugalo n'obeebaza abo abaki abo abanywi b'enjaga era ne bakulonda ne bakufuula commissioner era n'okkiriza naye ate bobba ne bagamba nga abanywi b'enjaga tetukkiririza mu bubbi kati awo ne bafuuka abanywi b'enjaga nandi bagambye musomese abaana naye sijja bagamba bwe batyo njja bagamba mukuze abaana mubuulirire abaana era tiimu eno ekulembedde omutaka Kyaddondo omutaka Rwoma omutaka Kasujja omutaka Maweesano etambula ekiro kyaleero era tugisuubira egenda tutubuulira amamuli amatuufu agafa ku Ssaabataka Kabaka wa Buganda bwe banaakomawo bagenda kubuulira Obuganda kiki Ssaabataka kyabwe tetusuubira ng'abataka muntu yenna kutulemesa kulaba Ssaabataka kubanga Ssaabataka waffe ate Obuganda njagala okubutegeeza tife abakulu b'ebika ffe tuzaala Ssaabataka abakulu b'ebika ffe tuzaala abaami kitegeeza mu Bwakabaka tuli bankizo tewali wantu wonna wasobola kutulema kutuuka ku nsonga ezikwata ku Bwakabaka ennaku emabega omukulu yayogera n'agamba yayogedde ne Ssaabasajja ku lukomo kitegeeza kiba kisuubirwa next kwe kulaba omutanda physically oba mu video mu kifaananyi kakati akoogerera akatambi ako ye Katikkiro owessimu essimu gye bwakubamu ebituli kale n'akatambi mukakubyemu ebituli kakati lwaki bano bajungulula akatambi bajungulula bwe bati ono yabeewakana misana tuku ensinga eraba bwe baagenda mu State House yabeewakana misana tuku ensi yonna ng'ekola ki kanaye we yaleese ebibye bagamba olimba njagala omanyiza lero bino ebintu obiraba zanero bino ebintu obiraba njagala tubijjemu bwe tuba tubyogerako tubijjemu okwagala okususse naye tubirabe mu anga abantu nga babenefitinga bagamba olya ffe lwaki tetukola ki bino mbikugamba ge mazima amatuufu omulala gajja okuwakana
Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina property ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikola ko tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wachiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp +9-3-3-8-8-5-9 A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin Kizza omusomi w'eddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zozola bakusikuliniyo. It is the final channel, be in the know, nga bulijjo. Saturday tukira mu between the lines kuba tochi mu nsonga. Era zine sawe ezokumakya ze tulimu. Kitegeeza butegeezi nti gwe nawe agobera da final channel mbano omusajja Faruk Ali nga kuba tochi mu nsonga. Ku mulundi guno ensonga nyingi twajjako mu midweek ne tubera ku nsonga emu. Ensonga ekyalanda paka olwaleero akatambika akabaka. Akatambi mbutufu, feedback anjirabye, ate nga munnamawulire oba omuntu anoonyereza. Ofuba nnyo okulaba nga kyebagambye comment section eyo Faruk Ali gye wangamba togiggala. N'obanga toliiwo. Nagisomyemu nga ddala mbutuufu. Akatambi kongedde okubwamu ebituli. Akatambi kongedde okonfusing eggwanga lyonna. Bwe tutuukidde wano olunaku olwaleero nga bajjajja abataka ba Buganda. Nabo tebakkiriza katambi. Bagamba katusooke ffe tugende bagamba amaaso g'omuddugavu gali mu ngalo. Amaaso g'Omuganda. Naye paka kati tugenda mu nnaku ndowooza 3-4 baatuuka dde Namibia kuba Namibia tebatambulirawo nnaku 2. Tewali gulire lyavuddeyo. We tweyongerayo Prime Minister Nabbanja yagambye ndowooza yesawa poliisi etandika okukwata abaavu. Omwavu mu Uganda esawa yonna wandikwatibwa ng'ovunaana omusango gw'okubeera omwavu olw'ensonga nti gavumenti etaddewo projects nyingi oba government interventions nyingi omuli bonna bagagga wale mpulira parish development model mpulira ki bonna basome tolina nsonga gy'owa mu ggwanga lino lwaki oli mwavu Faruk Ali ojja tukubira mu ttooki waki abannayuganda bakyali baavu ng'ate gavumenti ebateereddewo embeera bo yo yegamba nti basobosiza okugaggawala. We tweyongerayo omukulu Mpuuga yabadde ku Voice of America n'agamba ayagala debate oba public debate n'omukulu Robert Kyagulanyi era mu debate eyo gye yakoolinze ayagala n'omukulu amunnyonnyole butya bwe yali amu obukadde ebitaano obwavaako obuzibu ndowooza ne mu debate yonna era ayina omukolo ne gwe yabaddeko emitiyana eyo anja kuba nkuba akatambi bwe yabadde ng'akasuka ebigambo bwe yatuukidde n'agamba nti omukulu Ssegona we yawuliranga bano bagudde eddalu n'abaliisa ebyewaabwe tugamba omukulu bulijjo agamba bali bavuma bali bampisa mbi waabanga mukulu munne yabaliisa abeewaabwe abasajja bano bavumira mu ngero tajja kujja akugamba ekigambo nti gundi go eat your mother something nedda tajja kigamba naye waakugamba nti n'abaliisa abeewaabwe okuba kuwemula okutuufu okuganda okusabike so tuli mu nsonga ezo ze tugenda okukuba mu torch nyongero bajjukiza tubatuusibwako Almutawa Enterprise Uganda Limited bannaffe abakugamba nti ebya real estate bye bakwasa nga olabye akalangaako basangibwa Nansana opposite Hotel Ivory Haji Yasin Kizza ye musomi wa dduwa akugamba naawe nga olina ebizibu eby'enjawulo amukubire ku nnamba y'essimu eyo era nga walabye mu kalangaako ebizibu byonna byo boogerako aba asobola okuyamba n'akusomera ku dduwa Faruk Ali buuza ku batulaba era otubulire na wawo ogenda okusooka okutunuza tooki yo Faruk Ali kakati abatulaba gye musinziira mu nsi zonna ez'enjawulo
tubanirizo lunaku no lwomukaga program between the lines ku channel je bayita the final channel kabuna mawanga source of trusted information mbono ya information eri trusted eyekenenyezeddwa the final channel kujisanga muje mutegeze banamwe mu subscribing mu sharing information otoke buli muntu yenna osubira nti ayinojifuna zanero ekyo kutumira abantu nali na kivako nembadde nkusaba onzikirizo omulundi guno njagenda bulishoje tukola njagenda ntumirayo ko ku bantu baffe bendaba abali so active abolulango abatugoberera so njagenda menyayo batonotono waliwo omukyala bamuyita misezi misezi je omubwa omubwenti amanyage yeyitago tukwebaza nnyo tugoberera waliwo omulala bamuyita Sankal Joy wanu tubibaza nnyo tugobera n'abalala bangi mwena mwena abali kutafa waliwo n'omwami omulala bamuyita Yahaya njagala mutumire kake ensuso zanero Yahaya bayo mu omwami bamuyita Yahaya ali UK erinnya lya asijja yadyogera kuba abannaffe bana abali tebaagala nnyo okubogerako mu kamera era olumu twetumiikiriza naye mwami Yahaya ali UK sebo nkutumira kake ensuso nti weebale nnyo byonna omutima omulungi mukama akusasula ebirungi byereere n'abalala bonna batugoberera banyinaffe abali mu galufu bannamasaka ak'ensusso mbatumirako omwana wamwe sobola kujja wano ku the final channel kubanga munkoze bulungi ebbanga lino lyonna lyentambudde namwe temunswaziza era ebbendo byenero lino ekyaddondo lyayongera okukkiriza nti Masaka y'entabiro y'ebintu byonna bye tutambuza mu ggwanga lino so n'olw'ensonga ezo program tugende maso Katutandikire ku nsonga z'abataka tukyali katambi ka Kabaka bannaye munatusonyiwa kuba tukoze akatambi ne tuwuliranga akatambi buli ssaawa kongera okutukonfyuzinga kyenneebuuza otandikidde katambi kale akatambi kano okawa ekifaananyi ekinene kavaawa Katikkiro ajja mu lukiiko agamba yayogeddeko ne Ssaabasajja Kabaka ku lukomo lw'essimu era musanyufu nnyo ebigambo bijja mu bantu wabeerawo okuwakana tunaakakasa tutya nti yayogedde lwaki tagendako ku mpewo lwaki takola ki I think a day after akatambi kajja nga koogerera ddala ebigambo Katikkiro byakola ki byayogera tusanyukanga ffe nti amaanyi g'abantu gabawangudde era nkola emboozi ndi musanyufu nnyo ng'omuganda okulaba ku mutanda era nze nenzikiriza nti omutanda akoze eki alabise kubanga levo y'omutanda sigisuubira kuba mu bintu bya diikuula akatambi we kaba kazze mba nkakasiza ddala nti mutanda at least wabula ate bannaffe abakuguko mu tekinologi n'abeekennenya ensonga zikuba obulungi bagamba okke akatambi kano kalimu ebirumira ebituli bitandika okuwulikika debate ebeerawo mukateeke ku VAR mukolewe emuti akatambi nga ffenna tukyakatadde ku VAR ate akatambi ne bawongera okkakubamu ebituli oba ekituli ekyasembyeyo kyabadde kyabajjajjaffe abataka okubeera nga bwe babadde basimbula okugenda baagambye bagenze e Namibia okukakasa oba ddala omutanda gy'ali mulamu oba gy'ali mu mbeera ennungi oba gy'ali mu mbeera yonna gy'ali bajja tuwa amawulire we twogerera amawulire teganava Namibia naye ekikolwa kyewaba abataka okulaga nti nabo tebeesiga katambi awo si kyavunaana yenna awakanya katambi mu mbeera yonna gy'awakanyamu kuba bajjajjaffe ab'emmenga abo abataka be bandibadde basembayo okubuusabuusa akatambi naye olaba nabo bali nnyenyonyi ng'akatambi ako ke tutaddewo nga babuusabuusa akatambi bannaaye naabye engalo abuusabuusa akatambi buusabuusa kubanga vote of no confidence ekubiddwa bajjajjaffe abataka Faruukaali njagala onkubiremu ttooki wabadde okuba mu katambisho gye twakoze twataataganyiziddwamu olw'obudde n'ebeera nga yawedde bwetyo katambi ako nakakubyemu ttooki ku mbeera mu nnansi yenna abadde agoberera ensonga zino era kye mmanyi abamu ensonga bazisige naye njagala kwongera kuttaanya ku ebyo ebimu ebitaalabiddwako nga tubyogerako nga twogera ku institution nga Buganda omanyi nze nakugamba focus saagala nnyo giteeka katambi naye waliwo areas
ezotolerulwa ekibaito okwetololera kensonga enkulungo yawe ezitutuusa kukiri ekinyuzi kyakatambi abantu kyebogerako institution nga Buganda eyo gyolaba Zanero eyina emitendera gy'obukulembeze ebwenjawulo emitendera gy'obukulembeze n'obwo obwenjawulo buli muntu ayina omulimu gwe emirimu gy'abantu abo mirambike bulungi okuva ku bwakabaka bwa Buganda nga bwe bwatandika paka leero muntu bulimu mu bantu abo mulimu abalangira n'abambejja mu bantu abo mulimu bajjajjaffe abakulembera ebika mu bukulembeze obwo mulimu Katikkiro mu bukulembeze obwo mulimu abaana b'engoma n'abantu abalala bangi kaakati eno wansi ye wali bebayita ffe ba subjects fa bakopi ba subjects ba Kabaka kaakati ensonga zonna ezeetoloola saawa zino bagiyitanga b'olaba famire njagala kwongera kutaanya ku nsonga eringa famire buli b'olaba famire nga maama taata boogera ebintu nga bikontradictinga omanya waliwo ekikyamu kanve ku famire let me give you for example a company a company ogisuubira nti eyina bayita PR PRO PRO ayogerera kampani kakati waliwo n'abantu abala waliwo CEO waliwo ba director waliwo executive board n'abalala kakati abantu abuli muntu abayina omulimu gwe ne bw'owulira PRO nga zze n'ayogera ebintu ebikontanana n'ebya CEO oba human resource naye n'ayogera ebirala omanya there is a problem in this company wowulira nga kampani evaamu amaloboozi agakubagana agakubagana exactly on something ku issue eri emu batwongeza emisaala babasazeeko gijja kutandika mwezi gujja kitegeeza tebanatuuka ku nzikiriza awo waba waliwo omuntu yenna nga tugeze bakiyita kukola ki nga subscribinga kweyo kampani oba ng'agiyinako agifunako service ayina okutandika okutya bw'oba tugeze ng'obadde obankingayo ssente n'otandika okuwulira ebizibu ebyo ogamba akasente ka let me withdraw my account at least sigazeeko ezikeeping account kakati ebintu ebyo byendi mu kugamba byebiri mu institution yaffe eya Buganda bw'owulira Katikkiro wa Buganda owekitiibwa Charles Peter Mayiga ng'akontradikitinga n'agamu gempita amasiga agasinga okuba ag'amaanyi mu Buganda ag'abajjajjaffe abataka abakulembera ebika kubanga bano benjagala okugamba mu ranking batuula ku mmeeza emu ne Kabaka era bano gy'emisingi gy'obwakabaka mu Buganda kubanga bajjajjaffe abakulu b'ebika okimanyi bulungi nti ebika bye bikola obwakabaka bwa Buganda ezze enkuba tugende paka weneetukuba munaye kaakati ensonga eyo njagala oginootinge bulungi Zanero tubadde n'ebintu nga bisatu nga bajjajjaffe bakulaga baagenze tugeze wa Pulezidenti Museveni Kabaka Katikkiro n'avaayo n'agamba nti abo abaagenze Buganda tebavunaanyizibwako era official statement egamba Ssaabasajja Kabaka naye takola ki tabimanyi Katikkiro yabeegaana ku mulere lwatu kyokka nga bali wali mu kampani w'ogambye nga nkugambye bebanukiriya amapesa ag'amaanyi aganyigibwa akasooka in the formation of this company bebataka moli kyesooka owulira kakati oli n'akugamba naye nga bwe bagamba abatembesa abatutte ewa Pulezidenti Museveni oba wa mwami Museveni ye Joyce Ssebuggwawo Joyce Ssebuggwawo omanyi bwa standing mu bwakabaka bwa Buganda bulira wa maanyi oba senga oba laani contradicting message eva mu mmengo kakati mbadde ngezaako okukulaga nti institution eyo eyina abantu abayina obuyi abayina institution eyo eyina abantu obukulembeze obw'enjawulo
nengezaako bukumenyera nenkulaga bajjajja fabebika nengezaako kulaga abaana b'engoma nengezaako kulaga abalangira n'abambejja nengezaako kulaga abantu bonna nenkulegezaako kulaga katikkiro ne bakulembera nengezaako kulaga nti bw'ova ku bukulembeze obwo bonna bw'olaba obwo waggulu eno wansi ne tubeere ba subjects gwe boyise abakopi n'ebirala awe batuyita tuli bakopi kitegedde kakati nene abakopi mu bukulembeze bali mwe bali we tutuukidde wano katambi kano ketuwogerako zanne soko linde kutontwala nyo speed kakati nkusigira ekifaananyi ne nkulaga nti ebulange mmengaawo waliwo contradictions ne nkulaga n'okulaga ne nkugamba bw'owulira ebigambo ebiva mu bakulembeze mbikusigidde ekifaananyi ne nkulaga nti eri bw'owulira omukulembeze example y'ekitongole obanga katikkiro ayogera ebigambo ebikontradictinga n'abattaka oba bajjajjaffe ab'ebika kikuleetawo ggwe omuntu wa wansi gwe bayita subject otandika okubuuza yii taata ne maama ebigambo ebiboogera nga sibye ebimu naye nga bonna bali mu nnyumba emu under the same roof gwe nno otandika okwekengera bw'oba mwana ewaka otandika okulowooza oba aliwo ekitali kituufu maama ne taata ekiro baalwanyeemukko mu kisenge efe gye tutabeera ekirala mbadde ngezaako okugamba nti bajjajjaffe ab'ebika twabalabako nga bali ewa mwami Museveni you remember katikkiro oba institution y'emmengo gye tuyita ey'obukulembeze ekuliwa katikkiro neefulumya ekiwandiiko neegamba nti abo abakulu be mulaba ffe okugenda kwabwe ewa pulezidenti tetukumanyiiko era tekuli official era eyo si estandi yaffe ffe nga institution yaki ya Buganda naye nga wuliriza ebigambo bino bw'osobola okujja ku bajjajjaffe ku institution ya Buganda kandi we mbadde njagala okubuuliza wali nti amaloboozi agamugalaga abataka bawaggulu nnyo okusinga ne katikkiro era nga ewagambye nti ku mmeeza ya Kabaka kwe batuula kati bagamba omuntu eyajja otukolera ate aba atya nga yatufuga kuba neyo nayo we kakati kuba katikkiro ovaako naye gye gyatavaako amala kufa kiddayo bano bakulu b'ebika baripootinga direct wa Kabaka tebeetaaga kwebuuza ku muntu yenna era ky'ova olaba kugamba nti ffe twagala kugenda kulaba Kabaka tebalina gwe balina kwebuuzaako yenna okugenda okulaba Kabaka oba baba balina ekintu kye baagala okwogerezeganya ne Kabaka ate tebalina nti balina kuyita mu chaini nga webirabika kati ebiseera bino ekyo bwe tukivaako nakulaza ekizampo mbadde nkyagulako ekizampo eyatembeeta bajjajjaffe ab'ebika okubatwala ewa mwami Museveni bamuyita omukyala gwe bayita ow'ekitiibwa Joyce Ssebuggwawo Nabbosa bwe tumwogera mu rankingi z'obwakabaka bwa Buganda buli muntu asobola okukimanya abadde muweereza w'obwakabaka bwa Buganda ebbanga eddene asavinze ku mitendera gyonna era y'omu ku bantu abasinga okuweebwa ekitiibwa mu bwakabaka bwa Buganda Ssebaabo y'omu ku bajjajja bw'omu ku baateekateeka ebiseera ebikadde Buganda bwe yali erina ebisoomoozebwa y'omu ku baaliwo era y'omu ku bantu bagamba nti baalwana ennyo mu biseera Obuganda bwafuna okusoomoozebwa ne famire ye eyamwami Ssebuggwawo kakati obuweereza bwe n'amaanyi gaayina emmengo tosobola gabuusabuusa owulira nakati saawa zino akyali muweereza waki w'obwakabaka n'atwala abakulu bano bajjajjaffe ewa mwami Museveni kati ate obwakabaka obukulemberwa obuweereza obukulemberwa ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga ne bugamba ffe tetubimanyiiko kati tubuuza ani aweereza ani nkufuna tuli wamu ebibuuzo bigamba ani aweereza ani kati kiddayo we tugambira nti ennyumba bannange eyaka omuliro ennyumba eyakaki omuliro ennyumba eyaka omuliro kubanga ebikonde munda binyuka ebikonde amazima munda bikola ki
binyoka neka tuddeyo ku kusinali endala ebikonde binyoka lwaki munda mu nyumba fe kakati abali mu nyumba mukusoka ebikonde binyose nga tebatubulira era fe tubiwulira buwulizi tuwulira waliwo kibayinzoga nti mbadde mpita ku juma nepulira ekintu kyo pu nti nange mbadde mpiteri bayitayo tuwulira emirange egiri munda mbadde mpitayo erigundi bayita emabega w'ennyumba emanju mbadde mpitayo nempulira agamba bankubye mu lubuto okisegedde nesitegedde ani gwe bakoze eki gwe bakuba mulampulidde mulanga kakati saawa zino byebibaddewo emabega kakati embeera esusse abamu baagala kufuna na bujjanjabi batandise okufuluma mu nnyumba tubasanga ku bukiriniki nga balina ne ziki oyogerera nnyo mu ngeri ennaku zi oliriza zanero owuliriza abamu tutandise basanga ku malwaliro nga balina ne zibandage bagenze kufuna bujjanjabi bwetubala netugaba munnange kiki twafuna accident twafuna kabenje kikigenda maaso kati kyova ojjukira nti nawulirako eddoboozi eriringa eryagundi ekikone nga kivuga mu nnyumba era agamba banzisa eriiso kati yakaba eriiso ate musanze bamuteekako pulasita ku ki ebintu ebimu mbireetanga ekizambu nga siina gwe ngambye nti gundi wabula nsiga ekifaananyi omuntu yenna kyasobola okulowooza ku leve eya wansi ensonga ziri nti mu nnyumba ya Buganda omuliro guli mu kwaka ebikonde bivuga kakati bitandise okuvaayo mu public bize mu public ki domain oba garale tutandise obbira bakubanga abalwana munda balemeddwa okukkiriziganya kati batandise okuvaayo ebigambo babyogera mu lwatu olutalo luze mu lujja kati wakati luze mu lujja basose ne beekuba kuba ne bagaana okuzikiza kati olutalo luvuddeyo mu kisenge luzze mu lujja baneiba batandise okukuŋŋaana mulwanira ki mulwanira ki abooluganda mulwanira ki abalya ku mmere emu kakati nga zanero njagala awo nga wendi wennyini kyekibuguza kiri ekibuuzo ebikonde munda bivugira ki mu nnyumba abaana b'enda emu abalina interest twali tutowooza twali batulowooza nti eri egi kuba bonna basavinga Namulondo si bwe kiri kakati gwe dizanera ali ebweru gwe subject wa Kabaka omusajja omuganda n'atali muganda naye nga buganda emukwatako kubanga luli nakugamba guli omulundi naye nkugamba ekikwata ku bunyolo kikwata ku muganda ekikwata ku musinga kikwata ku muganda kubanga twagatta amawanga gonna nitukola eggwanga eryaki eryawamu so ekikosa buganda wano kikosa n'omugundi n'owennebbi kakati tubabuuza bakulu mulwanira ki wendi naawe olinawo ndese mu ngerozo nze njagala nnyo okuba direct naye engerozo zirinawe zindekedde naye ogambye ki ekibalwanya olutalo olujja mu ddiiro mu lujja abaana batandika obafa abali eno tutandika okubuuza akulira ennyumba eyo tumwagala aliwa yasobola okukkakkanya nga temunnabuuza asobola okukkakkanya guno omuliro wulirizaako bano bonna bakulu na bakulu era bayina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo ontegeera bulungi gw'oyita omukulu w'ennyumba njagala kubeera open oba Ssaabasajja Kabaka bano bakulembeze ku mitendera egy'enjawulo era okubeerawo okwabwe kwe kukola obwakabaka tuli wamu kwe kukola obwakabaka obwakabaka tebusobola kubeerawo ng'emirandira gino gyonna tegikola ki tegiyimiriddetegiriiwo nakubuuliddeko ne nkugamba ebika ze zimu ku mitendera egy'amaanyi egikola obwakabaka bwa Buganda kati gw'ogamba bajjajjaffe mbonno tebaliiwo tuli wamu kakati mu nsonga eyo tubabuuza bannaye mulwanira ki kakati bye bitandika okuvaayo mu public gallery nti ab'ekibalwanya baava mu kuweereza abamu njagala kugamba kakati wano kitutatuuse mu mbeera ya interest ebiseera ebisinga ekirwanya abantu abamu interest zitandika okuba nga za njawulo personal interest
No interest is okuba olumunga zali badde za group. Mm. Kubanga amazima gali nti Buganda naye ina interest zayo nga kingdom. Mm. Kakati era bano bonna b'olaba abali wano abaweereza balina kusavinga interest za Buganda. Ziri ze nakugamba kemeka songa sema songa etaano. Songezo songa twazivaako. Anti wuliriza. Ensonga soma songa etaano. Bwe baba bano size balwanira kubanga Buganda kweyimirira. Mm. Bwe zibanga teziriiwo bano nga size zibalwanya. Kitegeeza tuguvudde ku interests za Buganda tugenze ku individual level. Era ebisinga okulwanya bannaffe kweno leva abasinga bojja okulaba nga balwana n'abalala. Abamu bagamba nedda ensonga ezaali badde zitugatta zezaawamu nga Buganda. Kakati abantu kinnoomu abalina n'obuyinza batandika okugenda ku self interests kati wewave engumi neeyaka. Anti self interest twazirabako nga bannanyini ttaka abataka ate nabo basabayo ettaka. Ati bye nkugambye. Tugamba ate bano erinnya baalifuna batya nga tebalina na ttaka. Kinnoomu kinnoomu njagala tubeere gundi tubeere realistic. Si bonna naye abamu kinnoomu enkugambira ku self interest si era oli abatwala ewa mwami Museveni abamu bagaana abasinga bakkiriza abasinga bakola ki bantukoleyo ne kasaka tukoye omugati tegutukutuukako omugati tegukyatuuka kubanga omukulu ono akulembera institution ali mu mugongo gwa Kabaka. Bateekawo mwe bajja ssente. Tuli wamu zi Majestic Brands, Buganda Land Board n'ebirala. Gwe njagala katoddeyo abataka bajjajjaffe abakola omusingi gwa Buganda are they beneficiaries? Kubanga bwe tuddayo ne ku nsonga endala embuga zonna olumusi zitundiddwa. Kyenakugambako mulundi omulala nti bajjajjaffe buli kika kirina ettaka kyali kirina ettaka ddene era nga bakaboni yaffe yali bulunzi na bulimi nga bajjajjaffe basobola okulima abazzukulu ne batunda emmere ne bakola biki n'ebintu ebirala ebisobola okuvaamu ssente ku ttaka eryo ne batondawo ne gundi endala oba bazimbyeko bizimbe bisobola okuvaamu ssente bivujjirira ebika. Kakati ebyo byali tebyetaagisa omuntu zanne lwaba ayinamu kasente tasobola kumala gamugulirira n'omutima guli gwe nkugambye kubanga abazaawo institution z'obwakabaka oba abakola obwakabaka obwasooka baali bateekeddeteekedde Obuganda n'embeera gye buyina okubaamu. Kakati bannaffe kye basoose okukola eky'obugagga ekisinga okuba eky'amaanyi ettaka kye bakoze ne batandika odditunda. Kakati abantu bali mu buvunaanyizibwa naye nga baliwo nga biki bifaananyi bisiikirize tebalina kibafuula ekyo kubanga waliwo olugero olugamba nti akuwadde obwami aba alina okuba nga akuwadde n'omusingi omulala si kulya obwami akuwa kulya okitegeeruggwayo olugero bwe lwalibadde luli kye bayita okulya olina okuba nga w'oli naawe ogumidde Faruk politics goyingiddemu munda eyo ali so deep. Anti oyo politics omulaba gwe ndimu kwogerako kye kinyuzi kya bino ebintu byonna era bannayuganda kye kiri kye nkugambye it's not about what we seeing now. Si kye tulaba kati wabula ebintu byonna bye tulaba kati biyina emisingi kwe bivudde era egyo emisingi bw'otaginnyonnyola bannayuganda kugitegeera tujja kuba tukootakoota mugaalumonde. Tujjanjaba nkovu nga tekigira omuntu yafuna accident bagamba yali amafumira bagira amafumira sibimanyi gwe otadde mugiya ye Masaka n'esigala amafumira ya someone ya bleeding munda kati yafunako buno buddamage bwe mujjanjaba ne munda afa. Kakati bino byetunyumyako byogamba zanero like it or not ebintu byonna ebiri mu kutawanya institution zaffe zonna zisinga okubeeza amaanyi nsonga zayingira mu interests. Kakati tugenda ku interests ezali personal tosobola kujjamu bya bufuzi political and personal interests. Yes, awe wali wali obuzibu bwonna era ddayo n'omanya who is driving it ani akitaddemu giya kisindika akisindika
Zanero, eh, o yino kudayo. Kubango choji kubye wala nyo, jikubye paka mbienda. Si mbienda. Eh. Bwenku gamba chisindi kero chidaba. Bano bo gambe mirandira gyo bwakabaka bwa Buganda e Buganda ko buyimirira. Mm. Bagenze batadde yengalo bagama na fetuwe. Kakati gosolo kujja mu politics awo. Tosobola. Bagama na fetukola chi? Tuwe. Tuwe kubanga tuli ba stakeholders mu kino kyoyagala kitambulire ke nsonga zo. Okay. Kye kibawesa. Ekibawesa? Eh. Baamanyi kubanga be mirandira gyo bwaka gye mirandira gyo Buganda. Nkugambye ebika ataanu mwe bibiri bye bikolo bwa kabaka bwa Buganda kasomala okunafu yebika zanero bwa kabaka obo bumenye anyway engeri bajjeja de batanadda mm. na yenga ensonge yatututte eyo deep yabadde yakatambi kano akachafusa akatuuliriza ale sagalo jabule nande tuline songa nga munane katika nkubule kakalala mm. bajjeja fi ogende Namibia mm. Ekigambo kiri bwe kiti. Owekitiibwa Joyce Ssebuggwawo nabo saakugaba basabye President Museveni. Basabye. Era we mbadde nzija. Mm. Ndi ensonga eyatuleese wano olwaleero gye tukaayanako. Mm. Tuli mukaayana Tereza. Gye tudisikaasingako. Yakatambika ddala si kaddala. Mm. Akatambika kubiddwamu ebituli ku buli mutendera. Mm. N'abandi badde basembayo okakubamu ebituli. Mm. Abandi gambye nti. Oyo tumumanyi bulungi mm. wabanja abali wano kabaka tumulabira mu distance mm. naye bano bonsubira nti balina omukisa ogumutuukako ne batulangawo balukalina ofunye ke mikisa emirundi esatu musembererangako wadde era nga mulabanga bwe nkulabaawo oli wa mukisa era kabaka nali mukuteko ne mungalo oli wa mukisa nnyo kati nali loziza ndi bajjeja bandi badde bongera okutulaga either confidence over doubt. Erinyali yangu limanyi. Kamalewe byange. Yes, bajeja chebatulaga. Nti even them, they as good as us. They doubt the video mm. and the message over and the messenger. Mm. Katikiro. They doubt the video, they doubt the messenger. Bagamba katumale kwekwatirako. Katyawo. Omuntu addeyo n'agamba abakuba ebituli mu katambi bakyamu. Taba ndi ab'omukyamu. Badde sabo soko opposing waawo. Mm. Golowooza lwaki bajjajjaffe mm. batuukwa okusaanyaawo obujulizi obwali badde busuubirwa nti bwali badde butuufu. Sikutegeera. Akatambi bwe kaba kazze mm. ani akoogeredde. Tewali. Mm. Akatambi akoogeredde ye Katikkiro yakoogerera. Katikkiro tannayogera kata. Anti wuliriza. Katikkiro yayogerera ku simu. Anti wuliriza. Simanyi gy'oli. Hey. Simanyi gy'oli. Okay. Ennaku emabega omukulu yayogera n'agamba yayogedde ne Ssaabasajja ku lukomo. Kitegeeza kiba kisuubirwa next kwe kulaba omutanda physically mm. oba mu video mu kifaananyi. Mm. Kakati akoogerera akatambi ako ye Katikkiro. Owe simu. Esimu gye bwakubamu ebituli. Kalina akatambi mukakubyemu ebituli. Kakati lwaki bano bajungulula. Mm, akatambi. Bajungulula bwe bati. Mm. Ono yabeewakana misana tuku ensinga eraba. Bwe bagenda mu State House. Yabeewakana. Yabeewakana misana tuku ensi yonna ng'ekola ki? Kati naye we yaleese ebibye. Bagamba. Olimba njagala omanyiza lero bino ebintu obiraba politics ali wano zanero bino ebintu obiraba eh njagala tubijjemu bwe tuba tubyogerako tubijjemu okwagala okususse ne tubirabe mu anga abantu nga ba benefitinga mm. bagamba olya ferwachi tetukola ki bino mbikugamba ge mazima amatuufu omulala gajjo okuwakana bajjeje okulemezaamu bagamba twali tukwetaaga otutero y'omugongo Waibirira lwatu nogamba ebyo byabagezeko sibirina kubanga zanero njagala kubulya mu Uganda wane ya lero je tutambuliramu mu bantu bensobola okugamba abasobola okubandoza basatu bana mm. abasobola okuba nga mwami Museveni njagala gwo banonyo obambulire simanyi iyo nomu alabika yadirira president ali kudale yanga lya jenondoza muhozi mm. abakuumibwa ku level
abantu mu Uganda abakuumibwa ku level ya Katikkiro mu Uganda. Owulira, ndowooza ku level Katikkiro gy'aliko ayika ayagala kuddirira General Muhoozi CDF. Kituufu. Kakati abantu abo tebalabika. Kitegeeza abantu kuwa security bwetyo, government okuwa security engeeyo. Kitegeeza baba kulamyemu obusobozi nga ne interest ku level gye basuubira. Osobola okubaako by'ottaanya. Kakati Katikkiro just one call away. Abajjajjaffe nga baali baagala okubaako bye beetuusaako baali suubidde nti omuntu eyali bayambye okubawa backup eyali badde asookerwako yali badde gire Katikkiro wa Buganda. Ne bwe baasala ne bagenda yayogera mu lujjudde n'abeewakana misana tukunga ensi yonna ekola ki? Eraba. Bino bye twogera abantu balabayiza obutabyogera. Kakati bino mbikugamba. Abataka bajjajjaffe bonna abaakwata ekkubo ne wagende wa mwami Museveni. Olita kulimba. Kino nkyogera mu kamera. Nti baali banoonya ku serving interests z'Obwakabaka. Kye baali banoonya. Wuliriza. Baali banoonya transport. Waliwo kye bayita primary factor. Ekigendererwa ekyamaanyi ekisooka. Kale tugambe nti ebimu baali baagala kwogera ku bwa Buganda. Owulira. Naye omuntu ayogerera Obuganda si bajjajjaffe eri mwami Museveni. Era Kabaka gye yattira ekyamaanyi mwami Museveni tebaaliyo. Nga ye omutaka omukulu. Kubanga yabakiikirira. Kabaka ye mutaka omuki? Omukulu. Era twali twalabako emabegako ng'ayogerezaga ne mwami Museveni mu State House. Omulaba? Ng'akyali ng'era mugovu ebiseera biri ebikadde emabegako? Kakati omuntu aba ne representative. Omuntu ng'anaabamenya. Tabakkiriza kufuna bukulembeze bubakulembera asinkana muntu kinnoomu oyo yabamenya. I want to repeat. Omuntu nga ayagala bamenya bakutulamu katugamba zanero tugeze muyine ettaka lye mutunda erya family olinga ayagala bamalawo asobola okumanya nti buli muntu ayinako tugeze 5-10 muli abantu tugeze 30 kyakolanga n'abamenya asooka kufunayo abantu geze muli 3 n'afunayo 12 oba 13 n'afunayo tugeze 12 oba 17 ne bwafuna munana gokogwa abantu nasooka n'abafuna n'abawaayo ne mutyankalana agamba tukuume ettaka ly'ekijja aga sirika twagala tugende tugule wanene tugaziwe anoonyamu ab'emitwe miki abalira eddoboozi eddene tabakkiriza kujja namukulembeza omuntu tabakkiriza mugamba nti bannange muli ba Luganda mwefunemu abantu 2-3 babakiikirire basenga ababeerawo nga bo bakavuyo eva otegedde bulungi kakati regime eno eriwo enkola yaayo divide and rule owulira Buganda nga institution gw'ogimanyi bulungi ebyafaayo byayo ebadde solid n'abazungu bagitya mutegedde kakati sawa zino embeera gy'eri mu gavumenti ng'eruzinze obuganzi mu bantu balina okukozesa institution zino ez'amaanyi basobole okulaba nti bakkakkanya embeera kakati ate bo mu kulowooza nti bakkakkanya embeera ate bongera gikola ki gikomako muliro kakati oli kyava agamba munoonye abakulu b'ebika tubafune muntu ku muntu munoonyeemu abo abanene bemumanyi nti balina amannya abaluddewo tubafune kakati Katikkiro yagenda okulaba omusibe gukola ki gumwokya kubanga ye Katikkiro wano mu bantu akulaga ekifaananyi kyakiikirira kyani kya Buganda kya Kabaka kakati bw'abanga Kabaka ye mutaka omukulu owaabano nga tabali pulezenti ze kitegeeza Katikkiro kiba kiraga kimwokyesa kati ye alina bbe wakana muki mu lujjudde bo ne bagamba nedda ssebo mwe mwatondawo ensawo ezijjiramu ssente kati ate ffe tulina kye tugabana ate nga mugamba ffe misingi gy'Obwakabaka bwaki naffe twagala tukoleyo sako katugende eri ewali ekisawo katugende eri ewali ebisawo twetuukire katwetuukire kuki bagamba yetuukire takolaki tanywa matabangu kadonolayo yalensa akatambike ne bamugamba okay naffe katukatabangule nga ewatutabangula lulina ogamba otwegaane naffe oba si katuufu ensi tujja giraga nti bino ebigenda mumaaso tukola ki tetubitegeera bulungi tujja mudda kuba mbadde neebuuza
Luachi, of all people, abatakate na obe fudde, abagamba nti wakanya katambi. Yabe wakana misana tuku. Kubanga muisushu ene reactive unga bantu bako lagana zanero. Bali badewe basoko kubaki inga katikiro. Mm. Oba information ene flow inga. Mm. Eh? Nge abantu muino kukanyo kwa wamu. Mm. Buli information ene katikiro jiali badaleta. Bali badewe mubaki inga. Nene muruchii kwa litu wala banga, walua wakanya. Abalaganti information ewebwa. Baji kubamu ebichi? Ebituli. Ebituli. Mm. Kati echiko rachino chivako zo kugenda. Angate katikilo ya gambi akatambi kakano. Nagwede no mutanda kusimu. Nwaveda wo mutako mwa gamba. Katugende, tulaboba mulamu, oba mufu, oba. Chite geza. Tewache alina kukiriza. Eri katikilo. Na wo bamu nabi demisa na mumasu. Bamu nabi na damasu. Na ye, tuina no kutegere chivala. Bebaba travelinze ni bagenda. E, bagenda ku Monday ekiro. Tuino kumanya. Lero lwa mukaga. Tuino kumanya. Mm. Eri ani ali mu control. Kubanga bagamba. Mm. Nti President Museveni yawandikidde munno we Namibia. Mm. Na bakirizo ba access oba entry mu gwanga lya Namibia. Mm. Bagende balabwe Ssaabasajja Kabaka. Ne tuino awe tuino kumanyira mu mbeere eyo. Who is under control? Kubanga mwami Museveni okubakirizo gendo kulaba Kabaka. Baabadde bamazo kitegeera nti. Baabadde bamazo kutegeera Kabaka wali. N'emitendera gy'alimu. Ani alina mu control Kabaka. Kitegeeza mwami Museveni naye alina access eri Kabaka. Ayinza okuba ye. Mm. Yabasabidde bino nga onogamba nti osaba visa. Owaayo ensonga lwaki ojja. Kati oluusi embassy. Erwawo kuddamu naye nga kino kiri agenti besangawo wajiramu okukuba oyolyo simu wawe nga tebalinze myezi because osaba visa ne bakugamba linde myezi muka kakati zanero uliriza mm. Ensi nga Namibia tosaba visa ne bwebo osaba visa tali ku level y'omutaka bajjajjaffe ku kitiibwa kye balina uliriza sagalo wakanye mala yonze nkubye bukubi Namibia teringa nti ogenda mu Bungereza Abantu ba Uganda banafuyizo Namibia wanda buli ajitesa kale bulande bule sebo neri na yonse tetujogera ko tujikakanya mujikakanya no uliriza mm. Namibia teri ku level na zansinga South Africa oba Egypt omanye mbase ya Namibia jeri bien kugamba mbimanyi mm. Teri ku level ya South Africa true teri ku level ya Egypt teri ku level ya Nigeria true Kakati, bungamba nti omutaka jajja fokusaba vizo gende Namibia. Mm. Echo chanja ulono gende okulaba omuntu in a specific location. Jiba gamba nti jali mukuwangalira oba mulwadde. Kale tugambe government yabayambiyeko. Chemba denja galawo. Ndino, omutaka gwomu manyi. Omu Namibia tamanyi mutaka wu. Erata mulaba muwadde akati wakamu wadde nakatono. Mm, kakati. Bwechiri. Kakati ekintu kino njaga tukikirize n'ekirala. Mm. Ngojeko ekyogerwa. Mm. Te government yabayambi. Mm. Neither is financial assistance ever de rendered. Yeah, kubera bagenda nga basaba sako kitegeeza bali bubi abataka tebali nakasente. Naye kyemba denjagalo kugamba wali. Mm. Institutions z'obwakabaka bwa Buganda zitugamba Buganda gwanga lyetongodde. Lina ne budget era yali agisoma. Kyemba denjagalo kugamba. Amma. Lina ne budget. Eyetongodde era basoma ndoza bilioni zali mbibiri plus kakati gwe bw'otugamba nti bano bajjajjaffe abataka bajjajjaffe abakulembera ebika mm. Nga tebayina kubanga sente zino nga bw'olaba nti minisita biki nga tebayina bajeti yaabwe gy'ogaji baddukanyizaako emirimu gyabwe mm. Nga tebasobola na kubanga bayina fundi esobola okugenda okulaba Muganda, kubanga oli aba Buganda waabwe mm. Nga tosobola kubayamba ugenda kula muganda wawe kitegeeza waliwe kikyamu nga balina kuddukira mu central government omuntu nga anakunyweza kitegeeza ino kubanga yakuvujjirira mm. Kati gwasobola kugamba ekigambo n'ogaana kitegeeza amazo kufuna mu control ate mm. Mbadde njagala kutegeeza mm. Ndi okusinzira ebitambula bannafamu kibataagala kwogera mm. Zanero kubine bitambula bobiraba bajjajja fa bebika sima katikiro kino kigize
simanyo no tumulabye eruwero simanyo na yogedde kino kyongera okulaga pressure eriwo ebulange mengo n'enkola engendere y'abannaffe abayina eggwanga lino mu buyinza Buganda enywezeddwa bweti bamaze ogisensula ebali mu nkwawa. It's no longer an institution, it's independent. Eye conclusion yange ku nsonga ya Buganda. Era byonna ebitambula. Nze abakulembeze abamu abali awo ebulange mmengo lumba kwatibwa neko n'ennaku. Kubuulira. Sometimes nyinza okujja ne tuba criticizing. N'ebiseera ebimu mbakwatibwako n'ennaku. Kubanga ggwe omanyi bulungi enkola y'abantu abalina obuyinza. Nga mu ggwanga nga Uganda. Nga balina obuyinza, balina ssente, asobola okulagira ensonga n'ekola ki? Neva. So, olumu abakulembeza bwe mba mbatunuulidde olumu mbasaasira ne ngamba mukama ensi yaffe bweti bwetuuse naye abamu ate bo abamu baluvu nnyo nti n'ebitono ennyo tebasobola byerekereza. Wabula benyigira mu kikola kibalabira ddala nga kigenda kusaanyaawo. So, Buganda wangala ayi baffe Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II. Sebo nga bwe tulinda abataka okudda batubuli abataka ebana ate bakkiriziddwa ayina ku abantu abagenda ku mande bwe babeeranga leero bana balagenda ebigambo byabwe nga bikola ki tebiwoomesa nakabululu ebigambo byabwe nga nabyo bitumalamu mazi suubi nga balaga kitegeeza ekintu bakibadde ebbali nnyo they are pushing to sinti ekintu bakiddamu naye kiraga nti ekintu babasenza bakita kusenza kati era bw'owulira ebigambo ebirala ebiri mu balangira n'abambejja byongera okukulaga nti waliwo enkaayana nnyingi awo naye enkaayana zonna zanero primary factor y'enkaayana zonna eziri emmengo kufuna kati awo mu byenfuna waliwo kano kakatuuni oba wakalabye kaliwa taata kakatuunika ono si esaba minister Robin Nabbanja Musafiri yagambye Prime Minister Robin Nabbanja says the government would start dragging citizens to the police to record statements to explain why they are still poor. Ndi saba Minister Nabbanja yagambye government egenda kutandika okukwata abantu oba bannansi ebatwale paka ku police batandika okukola statements banyonyole lwaki bakyali baavu. Awo we tuli abanda Uganda bali mukutya nga mukyali eno mugamba nti obwavu butuluma tewali emirimu emisolo mingi minisita yagambye gavumenti etaddewo enkola zonna prime minister bonna bagaggawale parish development model ebintu byonna byonna byensobodde okukolawo ebbanga lino lyonna okulaba nga munnayuganda agaggawala kati ye alina ekirowoozo nti gavumenti etandike kati okugenda ku byalo ng'ekwata abaavu bagende ku poliisi jjukira bakuyita ku poliisi okukola statement kitegeeza kiggwera mu kkooti bakusimbe maaso g'omulamuzi wennyonnyoleko lwaki gwe munnayuganda oli mwavu oba olemedde mu bwavu ensonga eyo girowoozaako ki gavumenti etaddewo ebintu. Prime Minister Nabbanja Robin Nabbanja Musafiri n'ekitiibwa ekyamaanyi nga mwogeraku nga Prime Minister wa Uganda abadde y'omu ku bakyala b'osobola okwogerako nti yali badde mulungi naye singa abadde asavingira mu gavumenti nga institution zikola bulungi kuba ye mukyala mukozi ng'omuntu ky'obukozi njagala okwotinga ebigambo byange nga togatta mu bibyo nedda tebagamba muno yategekanga ebibi I want to repeat soko lindeko Prime Minister Nabbanja Robin Musafiri nga mwogerako n'ekitiibwa ekinene nga Prime Minister wa Uganda eyalondebwa mu constitution nga bwe yegamba yali badde mukozi oba public servant mulungi singa yasanga gavumenti nga institution zikola bulungi naye abantu abakola mu gavumenti ya mwami Museveni walo kye bayita Museveni zimu
kituuka ne kibanyweza ne beerabira ne gye bavudde n'abantu be bazze basavinga. Nze Prime Minister Nabbanja nsobola mwogera kubanga mmumanyi yayinza okuba takyanzijjukira. Naye njagala mmujjukiza ajjukireko akaseera bwe yategekeranga ebivvu nga n'entebe ey'1,350 agirwanira. Girwanira atya? Nga tasobola kukkiriza bantu kumala gatuula mu ntebe entebe nga takkiriza oba nga alwana ne ba promoters ng'abagamba obutebe buno nange bwe nnina okufunako ssente. Ng'omutegesi w'ekivvu osasula endure yali alina ebifo byeyo naye nga alwanira n'akatebe agamba eyo loosi y'1,350 oba 3 tagikola. Prime Minister Nabbanja alabikirwako nga tebannamuwa bwa Prime Minister ku butambi obumu ng'agamba neffe mwami Museveni abantu be 10 twamukola ki? Ate osijukiza omuntu eyakola akatambi ako. Tuli banyivu tatulabya tufunyevu ndi mujivu nyo. Omukulembeze ava wa Katonda mulungi nnyo. Prime Minister Robin Nabbanja gwenjoyerako by then era ali mu kibiina kya NRM. Naye ng'akulaga ba abantu beeyo gavumenti yenu bajagadde nnyo naye tebalina kye bagikoze ki? Tebagifunyeemu. Kakati omuntu bamala okukusembeza nga obukunkumu kwa bwadde bukugwira bugwizi ne bakusembeza ku mmeeza we weesenerako weerabira olugendo luli ne weerabira nti gye wava abantu bali be wali okaaba nabo tebavangawo wabula bakyali ate babonaabona nnyo n'okusinga bwe mwali naye gwe olw'okuba kati ozze wano ku mmeeza ebifi weeterako nga mukaaga omuceere osena weeroboza n'okweroboza ogamba leero sijja kulya ku muceere kandye katoke kano wano kandye kamonde weerabira olugendo eri banno b'obadde okaaba nabo gye mubadde kaakati ye Honorable Robin Nabbanja musaafiiri kyatuuseeko ate mu kaseera akatono twali badde tugamba nti wano abaddewo nga b'olaba abantu abasaavize mu gavumenti ku bifo eby'amaanyi emyaka emingi kubanga ojjukira n'ojjukira nze njagala mukwotinge bulungi bwe baamulonda kuba Prime Minister yali takikkiriza basooka ne bamuwulira mu kyama era bwe yajja okukola speech yagamba neewuunyiza nnyo nze sikiraba nga naye sikirootanganako nze musaafiiri Robin Nabbanja mwami Museveni nesize nampuwa Prime Minister ebirooto byange biwedde. Jjukirawo n'atandika n'okukolayo exercise. Naye ensonga enkulu si nti ekifo kyalimu oba obuweereza obuvunaanyizibwa bwe yaweebwa naye njagala kumujjukiza nti eggwanga lino omuntu bw'afuna obukulembeze kifo kyalimu tekitegeeza nti ebizibu bya bannayuganda biweddewo. Robin Nabbanja yakamala kubwa minister, Prime Minister emyaka kati esatu ndowooza giweze. Robin Nabbanja emyaka esatu gy'abadde Prime Minister alooza asobola okugya ebizibu bya bannayuganda ebyadde emyaka 40. Kandi yagamba gavumenti egize eteekawo projects ez'enjawulo. Zanero, Robin Nabbanja musaafiiri Prime Minister aliko. Bwe yogera ebintu biri bye nkugambye, Operation Wealth Creation zaali zaatandika dda okubeerawo. Nga weeziri. Ye lwaki ebye yali akaaba ne banne ssente ezo lwaki tezaamutuukako? Kanti ze nkubuuzizza otukubire tuleero gikuba. Kanti kye ndi mukugamba. Operation Wealth Creation. Ssente ezo baali baatandika dda ozzita. Muli projects nga nadizi ki n'ebirala abantu bagamba bawadde obubizi tebuzaala yeewuunya lwaki zaali tezinnabatuukako kubanga ate olwedde yali alina n'access ng'ali mu kibiina kya NRM ate yaliko n'RDC ndo ng'asobola okwogera kibe nekikola ki nekiba bino byayogerako ya Parish Development Model bizze waliwo gundi ebaddewo before Parish Development Model baali badde bonna bagaggawale bonna bagaggawale era abaddewo nga tannafuukaani Prime Minister. We yakabira nga alina mu kibiina kya NRM nga alina n'obuweereza ebyo tebyatuuka ku bantu. Projekiti zonna abantu basigala baga tezitutuuseeko. Ekigambo bonna bagaggawale gwe alabika tolina kitegeera. Kubanga
chali chitegeza chintu chinene ntibuli muntu tewali muntu aja kusigalira era ndoza alaba kati yesawa chimachuwalize because wotandika project ojiwe miaka kangambe 10 oba musanvu oba 5 kati ndoza alaba nga government etaddewo project zino kati ziwezeze miaka ejiwera na 2 na yabantu bachali bavu kati ayagala babakwate babatwale ku police mujinyonyole lwachi muchali bavu kati gwe njagala omuyambe ko prime minister omulage lwachi tuchali bavu prime minister mbadde manyi nti alina team ezaba kubwa kubanga under his under her office mulimu abantu banji ba technocrats ba researchers zina abalala chenjagala okutegeeza muchala nabanja nasinzira njagala mugereza ku kibaita parish development model jibatembeeta Uganda eina abavubuka olumose bitunu nsanvu bitano kuchikumi. Njagala kuwa example simple mathematics oba calculation zenyangu. Tugeze zoni nga barracks zoni wane machindi. Tuge ngenze mu mugundi kati ngenze mu figures ezaddala. Bagamba barracks zoni eribwa abantu lukumi bali mga mu lukumi mu lunana. Abavubuka. Abantu. Abantu. Eno minimum. Kakati wenzija kone ngamba, abavubuka tugeze bali lukumi mbitano. Lukumi mbitano. Aulira zanero? Mbulira. Baleta, kuparish baleta o milioni. Bale, bagamba buli parish bajua milioni chikumi. Kanzite chikumi, nesi subira anti chikumi chiwera. Njagala milioni chikumi ochigabiza abantu lukumi mbitano. No, njagala tugende mu simple omanyi kati bino ebintu ngovuda okwogera mawulire. Okwogera mawulire. Tubitwale mu reality. Divided by 1500. Mfunye chichino. My math is not mathing. Obukadde chikumi. Bugabira abavubuka lukumi mbitano. Abantu lukumi mbitano. Zizu. Meka, let me see. Six nyingi nyo sizitegea. Ndebi kaneta kasa. Jine mitualo mukaga muka kaga. Dot singa nyingi nyo. No, it's okay. Ezo gundi ziitamo. Tugaze mitualo mukaga muka samfu. Obukadde kumi. Kakati, chino chengu balidi. Chitake zaburi mvubuka. Uliriza. Parish jengu gambie. Kati wano nkugendede mu zoni. Emidwalo mukaga mukakaga mulukaga. Soko ve just bala mukaga mukasanvu. Kale emidwalo mukaga. Let me just do this. Just mukaga mukasanvu togenda yo nyo mukaga mukasanvu. Tugira obudde. Times 1500 people. Zezo milioni chikumi mu. Kakati. Yeah. Buli muntu afunde emitwalo mukaga mukasanvu. Kati nku esiza akuwa buli muntu. Nedda soko osirikeza nero. I want you to ompulire bulungi. Nzijeko nkugambye ku bantu bano lukumi bannaffe zanero abantu banna Uganda ebitundu ana ku kikumi bakyali biro poverty line. Olide poverty line kitegeeza abantu abo beetaaga akasente akabayamba mu business. Kati nze mu bantu kati ku bantu lukumi mulunana nkujiddeko abantu lukumi bitano kale kanzijeko lukumi. Bojjako abantu lukumi funa abantu lukumi obagabire milioni kikumi kitegeeza buli muntu afuna emitwalo kumi. Naye level gye nkubaliddeko ya zoni parish emu eri mu zoni eziwera omunana. Tuli wamu. Kitegeeza omuntu omu ekinene ennyo ku parish buli muntu singa bamuwanga bagambye abo abali mu bwetaavu afuna n'enkumi ttaano teziwera. Nandi kati gwe kyombalidde kiraga bagenda leeta ssente okuva mu gavumenti. Bayita abatuuze ku kyalo bazitemeetememu fenna tugenda tufuneko omugabo gwaffe. Nejjukira ku kyalo kuno kuliko abatazeetaaga kuliko agamba nti ŋŋenda kukola akuuma akookya enkoko kati gwe lunda enkoko nze nkusapulayinga akatale. Kakati tetuwuliziganyizza. Nkugambye abavubuka mu Uganda gavumenti walikuwa etugamba ebitundu ng'ana. Naye nze nkugambye banna Uganda ebitundu ndoza nkaga ku kikumi bali biro poverty line. Kyova olaba nkugambye mu zooni emu nkujiddeyo ku bantu lukumi mu lunana
nezi jaka abantu lukumi. Loka, olunana no gamba luli okay. Nengamba luli okay. Kati ate no olunana lwenku gambye, nduje mu zoni, si parish. Zona sande se kukai milioni chikumi, zijia ku parish. So, chitegeza, chitegeza. Kuzo kugwa mathe okumubalawa. Hey, tatujia kugwa neze nchigamba. Ama ntwasolo chitegera. Chengeza kukugamba. Bano mchara nabanja, bali mubyabu fuzi. Ebyo kubuza abuze byo kuogera information ennungi mu mawulire balaga abantu ndi waliwo ekintu ekikolebwa ne mu actual sense but which is a mu practical oba into practice this parish development model doesn't work target ya abantu babwa abatonotono bantu babwa abatonotono nti bali bolaba batubereddewo nnyo bantu baffe ba NRM batubereddewo nnyo mu grupu tubadde tubulaba buli gundi bebagamba muzeeyi abeewo muzeeyi tova ku main tubateekemu akasente owulira zanera ezo sente ze nkugamba gw'osobola okunoonya mu Uganda bantu bameka bakyalina ttaka lye balimako njaga mu Uganda abantu abasinga okuba obubi bali mu bibuga tokimanyi kaakati njagala gw'ombuulire emitwalo kkumi e Kampala wano gikola bizinesi ki tewali Aleka abyogereddeyo busoko. No, nkuwa 5 saa zino kati onkolere business. Kuba kati nyongeza. Kubana 5 tekaja asoko kwa chapati. Nkuwa 5. Rent hiyo ka. Lake si sasa bala license. Nebirala. Amazo ino gula mazima sanyalaze nebirala. Kakati kitegeeza nti abantu bafa bombibuga bo bagenda ku living obulamu obuzibwe ennyo. Zanero standards of living mu Kampala n'ebitundu ebirala zaawukanira ddala. Omuntu w'omukyala alina w'alima bw'omuwa miliyoni bbiri eza ssente asobola okubaako ky'atandika n'agamba nnyina ennimiro naye kati ngenda sizoni eno ngenda kugula eddagala nfuyirenyaanya nfuyire zijja kunya manguleko ebigimusa n'okufuyira nfuneyo akasente n'obwavu buli mu byalo olabika oludda ogendako mu byalo Zanero wuliriza ebigambo bino njagala bikugamba bwe tubalaabala abantu abali mu bibuga ssaawa zino abali mu kyalo mu bibuga abantu baavu okusinga mu byalo naye ne mu byalo baavu anti agamba fenna tuli baavu fenna twetegeke bwetegesi genda kola statement kati olita kulimba mukyala nabbanja twagala obategeeza nti abantu ebigendererwa byabwe si just bawaayo buno obusente obubateeka nti omuntu n'omu olinga muwaddeyo baziyita batya apu kipu sagala buyita apu kipu transport money omuntu n'omuwaayo akasente okumuyamba just okubeerawo kwolwo survival tezisobola nakuyama muntu ku survivinga wabula bateekewo just conducive working environments bannayuganda sebaagala kusabiriza Zanero tewali wantu mu nsi gye bawadde ssente bantu nti beekulaakulanye wabula gavumenti gye zikola zimakinga sure nti the working environment eri conducive eri bannansi tosobola kungamba leero Zanero njagala ku buli omuntu omuwa ssente nakuwako ekizampo naye kugamba njagala Zanero omuntu omuwe Benz ng'ejjudde n'amafuta ogimuwe nga yabwerere asobola ogimaintaininga oddamu okujja after 2 days nga yapaakinz okitegere atandise kutundako mipiira mira butaala agikuba supeya n'akola edduuka lya supeya ekigo by'abantu baffe mu bizinensi mu bibuga ensi yonna ebimanyi nti omusolo mungi ogutatuukiridde ku mutendeera gavumenti gweyagala ebintu bibeereko owulira expenses buli business zisusse emisolo ne gifuuka emisolo omuntu agenda okubalamu akasente capital gwayina nebyakola nga taliiwo ng'abadde akolera mu kibuga alina kusenguka kudda kyengera mu myaka ebiri capital w'ekyengera naye nga takyamuyina ng'alina kudda sembabule kitegeeza omaze obbaavu waza paka ku leva esembayo kati eggwanga lino yina class of people abalina ssente z'eggwanga lino efe individuals abatasukka na 12 be balina budget y'eggwanga lino ssente z'eggwanga lino abalala bafuuse baddu okitegedde kati mukyala nabbanja bazanye byabufuzi kuba tugenda mu 2026 naye njagala n'omutegeeza nti ssente bazitwala bazalocatinga mu ministries gundi budget yane gwako ng'abakulu kye baakola bwe zaatuuka ministries nga bazeno ziyisa
baddamu ne baziyita olumu ne baziteeka ku fixed account otegedde ne baziyita nti baziziyo mu government naye nga baziriddeko amagoba nga tezikozi olumu ne baziyita bagenda ozizigira wano mu gundi omanyi twafuna obuzibu zanero nze njagala kubuulira twafuna obuzibu bwa parliament ababaka abasinga betuyina mu parliament abasinga bebano benkugambye abantu buli muntu agamba ngaba naki ngenda naki kubanga bamanya nti government gye bakolera mweno kyeyasooka okutongoza nguzi bubbi bwa ssente za muwa musolo kati ababaka bano abamu kye bakola ng'ebulwanyi eke nakuzi teyina bwerwanyi kye bakola nabo ababaka bali mmako bagamba nti sente mmeke za Africa ze bagamba nti za Africa nti bilioni lukaaga nti naffe ku bilioni lukaaga olwo twetaaga ko service awa mututemere ko ze mutukola ki ze mututemerako kyova olaba osanga oluguudo nga buli gundi bakola ki baluyisa ne sente nga balaga nti ziri allocated zaateekebwayo naye nga terukolebwa kakati abantu abali mu bifo byonna ebisinga okuba eby'amaanyi bwe batyo batukoze sente ziyisibwa eggwanga ne libeera mu mabanja abakulu sente ne baziyitayo ministries ne badda ne bazikozesa ebintu emisolo abasuubuzi ifulizi kati ifulizi omuntu anaagaggawala atya era mwetegeke mwenagenda ku poliisi kuwaayo nsonga lwaki muli baavu abannayuganda mukyala Nabbanja kwana abapoliisi baavu bazibu zanero mukyala Nabbanja tujja bawalawala paka nabo mu kkooti olw'okutwavuwaza mu kaseera akatono ke bafunye obukulembeze batubuulire batulage sente ebyobugagga bye bayina babifunye batya babijjeewa otegedde osanga omuntu yakakulembera ebbanga ettono amaze mu ofiisi emyaka esatu abadde afuna tugeze omusaala gwa bukadde abiri naye ng'alina ebintu bya buwumbi na buwumbi otegedde ekitegeeza ekiteeso kya si kibi okukwata bannayuganda abaavu naye naffe tukkirizibwa okukwata ku bagagga ennyo batunnyonnyole bo bakola kiffe kye tutakoze ate ogwo ekikyakola si mulimu gwa poliisi yaleese kiteeso si mulimu gwa poliisi gwaki poliisi kuuma bantu n'ebintu byabwe kakati omusango ekyo ekikolwa kyayagala okukola gavumenti ekigiteekesaawo kulaba nga abantu ebakulaakulanya ne bawa services kakati gwe tojja gamba nti abantu tebayina kitegeeza gwe tewakola mulimu gwo era mukyala Nabbanja tujja bawalawala paka mu kkooti tubagambe mwawutasupuwa bannansi mu katale owuliddeukiriza kale akayimba kalex mukulu abennamutamba tulina abatwavuwaza owulira ku kyalo oliko omu kubanga gwe minisita buli kimu ekiri ku kitundu kiki ekivaamu ssente essomero akedi supermarket biki ebbaala ebirawo byemmere byonna bodaboda zonna ku kitundu waliwo abavubuka bonna abavuga zizo otegedde kati osanga omuntu omu buli nkola buli source of income nga ye wabula abalala baddube yalina ne kasaka akawola ka community bank buli muntu yatwalayo dde ekyapa kye era yekweka nako balemeera bwokeera ku makya n'olootayo business ng'obadde tomanyikiddwa nga y'amaanyi bagamba ha kino nno ekintu kizibu waligenza n'osooka n'oyogerako ne minisita oba RDC kubanga bizinesi yomunna ebayinza ogiggala naye ng'omuntu yayita mu mateeka yafuna layisinsi asasula emisolo naye olw'okuba threat bizinesi yegenda kuvuganya n'ey'omukungu ali mu gavumenti okitegedde abantu zanero babagobye mu bizinesi kuba bizinesi yabwe zivuganya n'abali mu gavumenti abakyala batunda emmere yaabwe awo ku kkubo olinga akoze restaurant ennungi ng'ayisa etteeka emmere yonna abatunda kuno ku kkubo baveeko tetukkiriza batunda ku kkubo naye ng'ekintu kiri nti mwenna mujje mu restaurant yange muli omwo so mukyala Nabbanja tujja bawalawala paka mu kkooti nabo batunyonyole lwaki tuli baavu ebyobugagga bye mulina kubanga IGG yali agambye audit bagita lifetime lifestyle audit whatever nga bagiyita batubuulire abantu balage ebyobugagga bye babifunye ddi babikoze batya sente bazijjeewa naye mwami Museveni yagamba abantu babamu tebakola ki tebabakwatako kati beebana abantu ba mwami Museveni bebano Bannabbanja mwe bagwa kiteeso
Chiteso cha agamba anti. Si chiteso anti ekigambo chuli ya mukamwa kwa omukulembeze ali ku ddaala lya Prime Minister ngoyo. Omanya kina atero fuke. Chitegeza ina kadi ya zanya. So the card Prime Minister jogeza kwa kuzanya bya bufuzi netegenda bayamba kubanga bana Uganda ate boba nyivu bali bubi nnyo. Mumwera bila obulamu bwe bwavaamu kakati muli ku meza enene mwesenerako tebacha basenerako. Kati muli bamativu ate mutandise. Kino kigambo kya yogedde. Bakuyita kudala. Omukyala Robin Nabbanja Musafiri. Ekiteeso ki abakudali dawa na Uganda. Okudadde webale. Okudadde webale. Okay. Katugende eyo yo. Madeni no kayisaawo. Yakudadde. Waliwo ono. Ene akatami ngenda kakubira abantu olw'okuuma obudde no negundi omukulu mpuuga owe Masaka mu bingi byakoze wiiki eno aira gye yabadde emiti yana olayika kwabadde nakusaba akatambi kalimu yekka nayo labanga bali waka wa muntu buli watuuka nafuna akazindaalo Chaso kwa ndoza ba DJ tebali coding akayimba kali. Puga te yabba amulanga chono puga te yabba okajukira wali ku yali service chi Thanksgiving. Nakaulira mukama. Kati yabuli watambula wafuna akazindalo. Asoka kugamba banansi nti simubbi. Era wali muogerako tebategeera. Okitegeera. Era na agamba mu ngeri ye janyonyola mu explanation yeraga. Sente yazifuna mu mateeka ebitaano byafuuka ekizibu lwaki omukulu agenda yennyonnyolako ng'ate nga byakavaayo yali tamanyi oba zaayitana mu bajeti yali agamba tazifunangako yali azeewakana naye kati emabegaka oluyimba lwakyuka twazifuna mateeka bano tebasoma bajeti abaka ebintuweereza bakiboggwe twakola ekintu mateeka omuntu oyita kyengezaako okulaba wano alinga avunaana mwami Kyagulanyi okubeera nga yete yali omu ku bantu be yayita kulitalaba ng'agamba nze mba nayita ku bannansi kulitalaba ate ggwe lwaki obazibula akatambisi wekalaba wekagamba wakawuliddeko kakati mwami Mpuuga nali nno namuleka Era nze nali nsuubira nkoze nkomye mukolako program bwe yakola omukolo era twali twamuleka ogw'okufuna ye gwayita ogw'okwebaza ogw'okufuna olw'obulamu bwe y'okubeera obulungi nze bwe nguyita yakola mukolo ki ogw'obulamu bwe y'okubeera obulungi nga bakiikirira babonaabona yakola omukolo y'ogw'okubeera obulungi nga bakiikirira bakola ki babonaabona Naye speech ya mwami Mpuuga ebwo ogitunuulira eyongera okulaga nti mwami Mpuuga ye yava ku mwami Museveni bw'oddamu obeera akitivu nga bw'obeera speech eyo njagala oddemu ogiwulirize bulungi era abanaagira aba bajja kukkiriziganya nange ndi Honorable Mathias Mpuuga yava mu kulwanyisa mwami Museveni ave ku buyinza Amaanyi ge gonna n'agazza kubali mu kulwanyisa mwami Museveni okuddiza bannayuganda obuyinza bwabwe. Nkiddemu? Mwami Mpuuga yava mu kulaba nga mwami Museveni entebe ya bannayuganda agibawa oba abaddiza obuyinza bwabwe. Nadda mu kulwanyisa abo abaga mwami Museveni ofuze ekimala naye ddiza bannayuganda obuyinza bwabwe. Ebigambo bye yabadde so clear. Nagamba nti abaagala
entebe ya mwami Museveni oba gyaliko. Sagala giyita entebe ya mwami Museveni kuba talina gyeyagisikira. Wabula abaagala obukulembeze mu ggwanga lino. Gwe bavuganya talina nti ye nno byalya. Tanywa wadde ka wayini. Simanyi oba wayini gye bamutunda omukulu ayagala bamuggyeyo balebe kubanga tebakyamutunda. Kubanga eggwanga limujja kola omusolo. N'atuuka n'okugamba ye talina by'anywa basoba 24/7. Naye mbadde saagala mwogera ku bigambo bimutyoboola. Kubanga omuntu atatuukiridde bagamba who come to bagita bacha omuntu bayina statement gye bagamba nti bw'oba oyagala kujja kubaako omuntu gwogira olina okujjanga engalo ze coming to the law come with clean hands. Kakati mwami Mpuuga tali ku level etuukiridde asobola okwogerako abantu nti ye mutuukirivu ole muganda wange kubanga alina n'ebikolwa bye bazze bamwogerako nga n'ensi yonna yabiraba mu lujjudde tutuuke egamba nti naye yabikola atamidde oba anyweddemu wala sole yali etambula omukulu nga balaga bamukuba n'amasasi birya bye Masaka nga ajja mu paramenti soko ve kwe bya paliamenti ne bagamba bayina bwe bamukwatidde n'ebirala tewabiraba akatambi nakalaba nanti ngamba kakati abamu abakola ebikolwa ebyo omuntu atuuka n'okugamba baba banyuddemu nga tebali ku nnomo k'omusajja ow'ekitiibwa ku levo ye nga bwe yeeyita ng'alina ne famire tugambe nti era avudde mu nnomo ye kakati bw'oba olina omuntu gw'akyuzinga ku kikolwa ggwe ky'otalinaako na bujulizi jangu ng'engalo zo ziri kiriini tuli wamu agamba nti bano yabadde ategeeza nti bano abajjala okujjako mwami Museveni ku buyinza banywa mwenge balina bye banywa balina bye balya balina bye bagaaya ngera natuuka n'okuwa egundi ekizampo ya munywanyi we Segona nti ye yakola ki yabagamba yabaliisa abeewaabwe kakati omukulu Mathias Mpuuga ne banne ebigambo by'enjagalo bagamba bannayuganda tubayinaako obuzibu twakkiriza nti mwetaba mukikolwa ekyobulyake nze kyempita ekyobubbi kubanga Honorable Mathias Mpuuga n'ekitiibwa kye nali nkuwa nakati okyayina bakuwa ekitiibwa ku levo gy'oliko with all due respect nga nkwogerako munno omu ku bacommissioners yakyogera lunywe bamuyita omukyala akampulira ndowooza yali eri ewaabwe ndowooza saidi zeeye bunyoro yayogera lunywe nti ssente baaziba wadda ye n'azikolemu ne projekiti eziyamba abantu be owulira muganda wange mu biseera biri ebyasookera ddala neggwe from the very first day bwasooka okujja ku mikutu oba zibayita mainstream medias ze muyinako obuganzi I want to repeat ku mainstream medias mweze muyinako obuganzi ewatali wadde abakwata ku mukono wagambe eggwanga Uganda n'abantu abakutuma bakiikirira tofunanga ku ssente yadde n'ekikumi era bakuwaayiriza kakati bw'odda ne weerabira ebigambo bwe wayogera n'ogamba nti ssente baziyisa mu mateeka era baamuwa kasiimu era baakuwa kasiimu ng'amaze okukola kitegeeza tutandika okubuusabuusa nti ebigambo bye bimu obyogera oli oteredde bulungi tofaanaganako bano boogamba nti balina be bakozesa kubanga olumu ekiswitching omuntu nekimujja mu nnomo olumu tugamba ebintu bino tugamba ebikyusa obwongo mulimu enjaga mulimu omwenge kakoola n'ebirala kati omuntu wamu bagamba nti bw'obikozesa olumu ova mu nnomo bwe bikuggwako n'oddamu n'otereera so tugamba nti ebigambo ebimu yabyogera ategeera bulungi obanga waliwo ekyali kimutawaanyizza bwe kibanga ebigambo bwe oyogera oli soba mukusooka nakati kubanga ebigambo bizze bikontradictinga bikontana n'ebirala kitegeeza gwe oli omu kwabo be tugamba nti bo baasalawo okubuzaabuza bannayuganda olw'ebigendererwa byabwe bo ng'abantu tuli wamu ebigambo bya Honorable Mpuuga twagala ategeere nti baabibuulira bamukeneka bannayuganda
naye mitiana yenyini giyayogeredde ebigambo ebyo bamukeneka kubanga tosobola kungamba nti emitiana inayo obuganza okusinga abakulembeze abamu abafunayo obukulembeze era mitiana bebamu ku bantu abasinga okuvootinga ekibiina kya Nuupu nga bavootinga Mwami Kyagulanyi nga pulezidenti waabwe nakati bakyakakasa nti Mwami Kyagulanyi mukulembeze waabwe kakati gwe bwogenda n'oyogera ebigambo ebikontradikitinga Mwami Mpuuga twagala tumujjukize teyesimba okuwa pulezidenti bwa Uganda yesimba nga ye mupi w'ennyendo mukungwe sina Masaka nyendo mukungwe constituency so twagala omutegeeza tannafuna maanyi ngatandika kulowooza nti asobola n'okugenda emitiana owuliriza n'agamba nti agenze kulagirayo maanyi nga Masaka gye yakabeera akantu ako tekayingira mu sho nga Masaka gye yakabeera abantu baamulaga nti mukulu ekyakulondesa twakulonda olw'obukulembeze bw'ekibiina kya Nuupu ne bwatulaga nti akantu ako tekajja kwatamu tunuze eno agenda akajjeko gwe sigala agenda okajjeko mbadde nkugamba owekitiibwa Mathias Mpuuga saagala yeeteeke mu ddene kulaga bantu nti agezze nti enkoko eyagira Masaka nti ejja kuva e Masaka egere naye Masaka byagaanye wuliriza Masaka byagaanye ate oyagala kugenda kkooko limira mitiana emitiana sebo naye waliyo ba king makers waliwo omwana yakatadde ku TikTok ng'amaze ogamba emitiana nzijona n'akasanke kakulema okubanja okukamalaya buli kitundu kirimu ba king makers baking makers b'emitiana bahonarebo zake gye bali owulira kati wali king maker we Masaka ne tubukujjako kubanga wawuta supu w'abannansi mu katale so king overall king maker ye Mwami Kyagulanyi walaga nti enkolagana ayo naye wagana okukkiririza mu nkola y'ekibiina bannansi ne bagamba bw'oba owuta supu w'abannansi ab'e Masaka ate owa Uganda yonna tojja mukombako so Mwami Mpuuga saagala nnyo muwa budde njagala asigale ne kampu ye balye ebintu byabwe bye baabasuubiza n'ebyo bye baafuna naye ffe twabavaako naye oyo gundi propaganda gwe bagenda basipuredinga kubanga enkola y'abannaffe abali mu bukulembeze amaanyi ge basinga okuba nago nga kugenda nga basiiga gye bayita propaganda kakati propaganda oyo babalowooza nti basobola omutambulirako ebbanga ki ebbanga lyonna naye bannayuganda be bagezaako okutambulizamu propaganda babuufu nnyo ebintu kati babitegeera nnyo ku sipiidi ya kizungirizi tetukyasobola kubeeramu eryo enkola enkadde gye twalimu kubanga amawulire nakugamba luli twagalindanga ku mainstream kati amawulire tugalinda buli wamu so eyo enkola ey'omukungu saagala giremerako lwa tukyali Mpuuga conclusion yao ku katambi kana akatambula kakati nze ensonga zonna entuufu Mpuuga honorable n'ekitiibwa kyemuwa with all due respect tannatuuka ku level egamba nti asobola okuba ow'amaanyi n'atambuza enjiri yeki kyayagala ye n'agitambuza eggwanga lyonna tannatuuka ku eyo level kubanga nga bwe nakugamba nti emyaka gyonna ffe tubeera n'omuntu omu wano mu Uganda atambuza gundi y'enkyukakyuka emyaka olumusi 20 kakati abalala kye babasobola okukola basobola okuweebwayo obusente ne projekiti zaabwe ne bazitambuza nga bagezaako okunafuya oyo omuntu aba kuta omumuli gwaki gwa kyenji bw'oba owulira akatambi kano Mpuuga ng'ayogera mubeera mu bbaala kunywa wayini mulina bye mukozesa Mpuuga agezaako okusiiga ekifaananyi oba akasoma ekifaananyi kyasiiga alumba Bobi Wine
ne kampu ya Nuupu. Na ye sisubira yo muntu awagira Bobi Wine nga tamumanyi. Kubane muntu ali mu kalulu. Electoral Commission obojukira yetu akiranga ebifananyi bisigidwa ku kipande kya Electoral Commission nga Bobi Wine afuwo muka. So mpuga kyayogera. Alina ye kipya kyaleta oba like ku image. Kakati mpuga byagezaako okusiiga. Ngabwe nakugamba nti omukulu kati ebintu kasamanyi gatandika omukewa. Nze bwe ntuli mpuga sira wa muntu mulanda ba mwa M7. Era oli takulimba munna Uganda yenna alaba clip season. Bw'otunuulira mpuga n'otunuulira Abedi n'otunuulira Lisima yeeyita Jeno Bigirwa. Abo abantu bonna obwo obubondobondo bonna buteekebwawo okwongera ku nafu y'opposition. N'owulira bano waliwo ono omusajja waffe atera okwogera ku mainstream oyo ono oweka w'empego baakuba akalulu. Munyagwa. Mbadde saagala mwogera linnya. Ate gungambi. Kitegedde. Abo bonna ba state operatives. Enkola y'ebyobufuzi mu ggwanga lino. Abantu abamu tebajja kwogera direct. Era abamu bajja kulaga nti bali ku opposition. Owulidde? Abamu bali mu mugundi, abamu bali mu mugundi eno mu project ya Muhoozi. Nenga tebajja direct. Nenga bo balinza akaseera. So abasinga bonna boolaba bali abagezaako kulaga nti ba opposition. Nenga tebakubira direct mu line ya Mwami M7. Bali mu project ya Muhoozi. Oba PLU. Naye nga they are playing it indirect. So the right time ejja kujoja balaba. Era kye nakuwaako ekizambo nekugamba nti Mwami M7 tawa muntu yenna ku buweereza ng'abaddemu opposition nga tamukoledde ebbanga. Aba abaddemu munda mumwe ng'atambula nammwe for some time. Watuukira okugamba nti vaayo. Bakutegedde. Jangu wano nkuwa ekifo ng'omanya amaze okujjamu buli kyayagala. Bw'olaba Joyce Ssebuggwawo, bano batimawo, bano baani, bakira muntu simanya, ono speaker Anita Among'o, mumyuka we, Tayebwa. Bano ba Betty Kamya oba obadde yeno onokola bali omunsi banji itegeeza tolaba opposition n'ogamba nti opposition nyali nawe era abamu abalina namba gyakuba oli n'ogamba kati ffenzi yagala kubulizanera ekitukoze obubi mu ggwanga lino abantu abasinze okusibira gavumenti eno mu buyinza n'okubanga ewangadde nnyo tebakulima nti babadde bali abakola ne Mwami M7 direct. Bana bapulayinga ku side y'opposition nga batulira munda ng'emisege. Be basinze okusiba Mwami M7 kubanga be basinga otuggyamu amawulire gennyini agafa ku muntu wa bulijjo. Gwe ne weeyabya nga weeyabiza munno mu by'obufuzi n'enkola etali nnungamu. Ne bagenda mugamba muzeeyi nno wano walabika wo watabuse kwatamu. Ebyo bye tulimu. Era ky'ova olaba nze njagala kankweka ekizambo. Parliament guno omulundi Mwami M7 gwe yazizzaayo. Budget. Sirabanko Parliament ng'ejjudde nga guno omulundi. Yajjudde side ezo eza gundi eya NRM ate ku opposition yasusse. Kakati abantu amboogeza birimi. Era nga bo bamanyi n'engeri gye bafunamu ssente zaabwe. Zanero gwe njagala kukubuulira omuntu afuna omusaala tugeze gwa 2 million. Nkuwa ekizampu. Gwe oziraba gundi leka nkuwa ekizampu. Obumyufu bwa NRM abantu baspendinga billion ya sente. Zanero omuntu agenda okukola omulimo gw'abantu. Ng'asifuna 2 million. Billion aba spendinga yaki mu kalulu. Kyongera okulaga nti eggwanga lina abasajja baalikwata bali muddika mabukami kati abantu babakama musaayi. Owulidde? Era ky'ova olaba ng'oli atuuka n'akola n'ateekawo embeera nga y'amaanyi nga yankambwe nnyo naye ng'alina okubajjamu ssente ze. N'osanga omubaka aguze ambyulensi 8. Ambyulensi ndowooza obululwe bugazifuuka takisi sikyaziraba. Kamu kampeyini ambyulensi twaziraba. Zanero. Ebigambo bino mbikubuulira. Naye nawulirako n'omubaka eyagula ambyulensi bamukuba akalulu n'abikunganya byonna nadda era siweekawe. Wabadde e Lwengo. Walabye gundi speaker.
Oyo mukuru gubagenzo ku visiting eche kitundu. Yalonchize bimotoka munana ebyamazi. Wabirabye. Kati omuntu afuna million tugeza abiri, baba tugamba bafisa million mukaga. Mukaga ze batugamba ze bafisa. Bagambo batano ba mukaga. Kati ezo sente obo zijjawa. Tuliwamu. Tuliwamu. Kyongera okukulaga obuvujjirizi ababaka bwe bayina. Nenga sente. Tuvola balwana nnyo genda ku bukiiko buno. Era mwe Museveni osimwagala. Nti sigamba mbono ebigambo byayogera binyumira. Ne waliwo olumu ekikolo omuntu kyasobola okukola ng'akikoze mu butamanya. Naye namwe ne kyongera obabikula amaaso. Kino kyazizza ssente mu paliamenti. Budget nti bagiddemu. Kyayongedde otulaga nti abakulu bano abakulembeze ababaka ba paliamenti babadde ssente bazirya ne mwami Museveni. Abasinga okuba abangi. Bamuyamba tuyambeko wano. Bajita scratch my back, I scratch what? Your back. Hey, scratch my back, I scratch yours. Kachiba deba kola. Egwanga abantu bafaba singa bakulembeze bali gabana. Kati omuntu wa wansi yabona abona. Eraza kyenkugamba, if this country is to change, omuntu wa wansi ayinokuraisinga n'obukulembeze bw'abantu abamu abatono, egwanga lino lisobola okukyuka lifune emirembe. Naye bano beituyita beriti sizanero. Egwanga lino baliridde nga bwola babodira baziyita kyeze ensolo ezibeera mu gundi eziri amenvu enkima chimpanze eba chimpanze amazike amazike nga bwola be yoka nungeri envu nekalya kati bannaffe betuyita beriti sabola babogera oluzungu olugiro olwo olutiisatiisa ne boogera oluganda ne bajjayo ebikoce engero na biki babulabe nnyo ku ggwanga Uganda nno lye tulaba. Kale nga tumaliriza tukyali Wampuuga yabadde ku Voice of America n'agamba era wagambidde ddala kiri kye wagambye nti Mpuuga yalekerawo ovuganya mwami Museveni. Yagambye President Museveni ndalina ssente zigulira BMP era takikola. Honorable Kyagulanyi principle byayogera byabwewussa era n'amala n'agamba asaba babatereko ne public debate ye na ye ne mwami Kyagulanyi alabe bwayinza omulumiriza nti yalya ssente. Kati ekibuuzo Mpuuga ali ku level ebeera ku debate ne mwami Kyagulanyi kakati Honorable Mathias Mpuuga yerabidde bannayuganda kye badimani nga kye baagala. Nakugambako one time nakugamba nti singa twali tunoonya basinga kumanya mu nsi eno. Singa ba professors be ba president oba abantu abali ku level ya ba doctorate oba abasoma paka ku ddaala ya doctorate. Singa betunoonya bagamba honorable so and so doctor this PhD holder gundi bwe kiti singa betuba tulonda eri waffe mu constituencies ku bifo ebyenjawulo. Singa ne mwa Museveni balonda ate singa era si president otegedde kubeera naye si PhD holder okitegedde. Kakati honorable Mpuuga twagala mutegeeza nti eggwanga nga Uganda oba ensi yonna eyo gyegwa yenkana banoonya omuntu asobola okuwuliriza omulanga gw'abantu era asobola okukola ku level ewamu ewa services bannansi so ye yeeyagaliza n'akwata omunyago n'adduka. Mwami Museveni kale tugambe nti mubi. Naye yaliko ebiseera ebirungi era bannansi bamwagala. Nsobola omubuuza yakalaba mwami Museveni emirundi emeka emyaka ebirundi ebiseera byonna byeyeesimbyewo ng'ali ku debate ndoza yabaawo omulundi gumu gwokka. Omulundi ogwo ate naye yali yakukakibwa nnyo era n'atuuka n'okuteekawo yembeera n'alaga baani abalina okukola debate eyo baani abalina okuba ba moderators. Webiseera ebizijjukirwa lwa omwami Shaka Ssali yali omu ku balina okuba naye ndowooza bateekawo embeera yonna. So ensonga enkulu si debate. Ensonga enkulu gw'osobola okuyimirira mu bigere bannansi ne bakukkiririzaamu obukulembeze. Njagala kwongera ku kiddamu olwaleero bannansi bakukkiririzaamu bakulembere kyovola bagamba let's go for voting naye kirala era
osanga doctor oba PhD holder oba professor ngagule ttaka ngamukolere ndaganira ganti yali guze mu buto ero sichi amani wanu atali na qualification hiyo nayo abuyigirize nayenga omukono gwa LC wanu chi amani ogwe guta bako Mr. Professor bato nagula ttaka kakati obuweereza no kusoma bintu bibiri byanjawulo okuba mukulembeze no kusoma bintu bibiri byanjawulo kakati osobolo gatta byombi owulira oba beta ne osobola kubanga oli musomi wayigirizibwa naye nga tosobola kulembera naye nze byonna kyonna kye kiri still my gut still me nti honorable Kyagulanyi principal asobola okuba mpuuga ku public debate nga boogera because nali mulabye ngayo ekyo kye mbadde nsoose okutegeeza ku public debate egenda okusavinga eggwanga honorable Kyagulanyi akuba mpuuga hands down ate n'ekirala kye mbadde njagala okutegeeza bannansi oyinza okubaggwa nga weewulira by'oyagala okwogera naye public ewerukaminga by'oyagala okugigamba public byagala okugigamba byagala okuwulira gwoyinza okuba weewaana nze ndi muzibu nnyo biki naye byoyagala okugamba public byeyagala okuwulira oba byoyagala okwogera balina interest mu byo kati n'ekyo kitukulu kubanga nze ndabyeko abantu wano twali mu buluwo bw'enjawulo abantu nga balina boogera ebigambo biwalisuubiza nti boogeza boogera kino boogera kiri ne public si byeyagala okuwulira leero leka nkuwa example olunaku lw'eggulo Britain yalonze prime minister omupya akalulu bagize leero sina akaba amugyeko prime minister era pate eyaki Labour Party yewangudde gudde ezisinga okuba ennyingi eri gundi bagita batya eri Labour Party bakyabo bakulembedde emyaka 14 baadde bebali mu buyinza naye kyenkugamba abantu basooka okubanga byoyogera ne bwoba oyogera ennyenje nezikola ki nezigwa nga what you telling them tebabibayi nga tebabyagala so era ono ayogera byebagala gwe bajja okkubira engalo ne bwoba ggwe ngolowooza ajja kwogera byakiboggwe kakati obuyinza n'obukulembeza we buli so mukulu mpuuga kiri kye mbadde nkugamba ng'ali emiti y'ana aleme kulowooza nti yagezze ku levo esobola okwogera ebigambo bannansi baagala okuwulira nedda from day one yakola ensobi gye nkugamba ey'okulya ssente z'omuwi w'omusolo oba kye bayita zikyempita obubbi yawuuta supa bannansi mu katale amasavu ne gamwesiiga kati buli watuuka agamba nze sirina masavu nze sinnalya zanero buli bw'ogenda ewantu ng'ekisooka olina kusooka kwewozaako mistake number one bonaye mulabye nzize wano naye sinze yali ezagundi sinze ensangi ngaawo totegerera ddala walya okitegedde kubasenga bonna babawadde akazindalo nga buli omu agamba sinze yalya sinze yalya omuntu omutuufu toyina kugamba nti nyina kwewozaako amazima amazima tebaganyonyola kati okumanya amazima tebaganyonyola okumanya kino ekikolwa kibatambuliddeko ne banne gye bali nga tebannayogera kimbi byebasooka kwogera ku ssente ebitaano byebakola ki byebaalya ekiraga nti ekikolwa kibi kikosezza bannansi bonna emyaka gyonna gavumenti gyebeeredde mu buyinza olinagamba ffe twazifuna era nze mbakakasa nalisobola zizzayo ndino ye yakola pulojekiti bagenze omubaliriranga ku bitaano oba ku bina yakozesaako miliyoni waŋambye esatu yateeka mu kabiina k'abakyala mu katale tesobola kuba ssatu yateeka mu kasaaka kati omukulu ye ono bwe yafuna ebitaano kye yasooka okukola yawaako banywanyi be n'afuna n'abalala batandika okugulirira ku mainstream n'ewalala naye omukulu ab'e Masaka bakyamunoonya abavubuka ba booda teyabasasula ssente zaabwe kale lowooza yo between the lines y'olunaku olwaleero tetugenda ssukkawo wano obudde bwatutaataganyizaamukko wali mu kusooka naye nyongero bagiza tubatuusibwako Almontawa Enterprises Uganda Limited bannaffe abo bakafulu ba real estate business mu ggwanga Uganda era nga bakugamba basangibwa Nansana just opposite Hotel Ivory namba esimu eyo giraba Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa ate ye akugamba gw'alina ebizibu eby'enjawulo mukubireko
Farukali. Ali masako bagamba ki? Kanamba 0759 49 18 49 mikwano janga banonya ko 0759 49 18 49. Nsonga mu inbox mbao netunyumyamo ko katonoton. Okay, we out.